Data wange mwami Tamale Mirundi senior. Acha jari mudwali lechisubi. Acha janja bibwa. Era nebazanyo banama uli lelero. Benzi kiliza okugenda yoruwa lero nebamulaba. Banama uli lebanji oruwa lero. Mbakiriza ogena mudwali lechisubi. Balambule kutata wange. Mwami Tamale Mirundi senior. Okulabira ddala butya bwali era bakomewo babuulira abantu embeera gyakola ki gyalimu. So bannamawulire Mulisa Simon Muyanga Lutaya, Kwezi Robinson, Megatron, Lulitwaliyo ne Kasuku, bannamawulire banji olwaleero. Mbakiriza bagende bamulabeko my father nayenga tata wange agenza awona ayogera kati alia nokutambula kati atambula wadamanyi gachi ali matono nnyo kyabulwamu kati manyi nengo okulya okwogera n'okutambula kati abisobola. Mwebale kutusabira. Mwe intensive care unit yavayo jiamale naku satu. Yamale naku satu mu ICU. Ngabasawo bagezaako okulaba nti bamujjanjaba. Nebaza abasawo b'ekisubi. Mu ddwaliro ekisubi gye bamujjanjabira. Nti mwebale nnyo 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 okujjanjaba tata wange n'okumuwa buli bujjanjabi bwonna obwetaagisa. Olwaleero bebekulu nga tannagenda South Africa njogeddeko naye bebekulu big size agenze South Africa naye nga tannagenda twogedde nnyo olw'okuba nti bebekulu oyo gwe batusindikira aba State House okulaba nti medical bills zonna zikiri yalingibwa era olwaleero emmiliyoni 15 oba 14 zijja kusasulwa eyo ye bill esooka kati okumanya obulwadde bubadde bw'amaanyi omuntu we bakujjanjabira millions of money obujjanjabiddwa nno. So medication ya tata wange treatment elimu millions of money si mitwalo wabula millioni emu bili satu ebanga lya wiki emu izo sente za wiki jamaze ekisubi ate atandika ya kubiri. So ze millioni za sente so wetuba tubyogerako temugamba nti tweraga tubasigira ekifaananyi mutegeera obulwadde bwe tubadde tujjanjaba nti omuntu waabanga bamujjanjabidde miliyoni esukka mu kkumi mu wiiki emu obulwadde bwali bw'amaanyi ddala. So n'amala mu ICU okumala ebbanga naye Katonda n'atusaasira ICU n'avaayo. So ffe nga famire tubeebaza. Tuwebaze nye abantu bonna bambi abatulambudde mu mbeera eno. Omanyi buli olwaza omuzadde osanga ebizibu. Abantu bangi nnyo nga walwaziza omuntu n'abatali ba famire batandika okuwa amateeka. Juni yakola bw'oti, juni yakola bw'oti. So nze nakwata omulimu gw'okujjanjaba taata wange. Ate era teri yagumpa. Omulimu gw'okujjanjaba taata wange gwange nga mutabani we. Nze katikkiro we. Nze kamala byonna. Era nze ne we munvuma sifaayo. Kwakati nange nninga katikkiro mwamuvuma. Kati ze junior mu kujjanjaba taata ne bwe munvuma I don't care. Katonda agendo tuwe ebifo bino. Ng'amazo tugezesa. So kati ze junior, I'm the katikiro now of my dad.
Kati obo mfuma. Aitsinyiga. Wabula ndi kwecho. Tata wanga awone ade. Uchitegira ajakuda. Nchotemu chera likidida. He will come back. Ate tudemu abaine bibuzo. Abainachi mumulinda akolechi ade. Kati mwemwe na abasaba. Esimu ye nzaji ina. Najijako mwe ya teru. Esimu ya tata wange najijako chitufu. Mwe ya teru. Kubanga omukungu wa government. Kamba somesa abatamanyi. Omaile lu naze kusomesa. Omukungu wa government bwalwala. Esimu ye bajijjako. Kubanga. Eba security threat. Eri abajina. Echo kimu. Omuku nange bwendwala. Junior. Ngani mu position inti esimu yange sobola kuba nayo. Bajijjako. For security reasons. Olw'obulungi bw'ebyokwerinda. Mukitegedde bulungi. Ago ge mateeka agafuga abakungu ba government VIP citizens. Kati gw'oba olwala eyo n'esigalako bizibu byo. Teri akumanyi. Tolina security threat eri ggwanga lino. Abamu mulwala enziku n'empanama teri afaayo. Nobody cares if you are sick. Nekati fetuli kulevo. Nti omuntu bwa alwale nsi nemanya. Boba ya tegera nti. Ozito wa. Lwala. Ulawaba aliwaji oku manya. Nekati zetata ange bwa alwala nsi yo nemanya. Kati chenku gamba. Echo kubiri. Ngabu eni nti amuizi heya. Nze musikawe. Ninobu yinza okola buli kyembanja gadde kyenda bantu kitufu. Ngabwe ndi nti nze musikawe. I'm easy here. Next of kin. I take decisions. Based on what is right. Kati abasawo bangamba njijeko. Awumule. Eriya wakana. Nchiddemu okiwulire. Najijjako nga ng'omusika. As the year. kati genda ku police ondope. Mbu omusika Tamale Mirundi Junior yajjako essimu. Next of kin. God the police. Genda. Mugende ku polisi mundope. Nti as the hair. Ngo musikawe. Najijaku. Chitufu. It is me. Who removed it? Kati now what? Chichi. As ochitege dechi intu echo. Najijjako nga ng'omusika. As the hair. Kakati chechi lala. Chechi lala mpozi chemba de mumboza. Esente zonzi ria. Era si cha manyoba andi azize oba zange. Echa mazima dala. Esente zonzi ria. Era si manyoba kati andi azize oba zange. Esente zonzi ride. Era kati simanyi kazo nazi teka monsawo ezize nezange
Katisimanyi zendia. Am I eating my daddy's money or mine? Yesefe zonja kuziria. Ejo chote mwela liikirida. Echo kulie nusu chomu chindekere. Ndia zange na zize. Katisiche amanyi. Buliwete kwa mkono mwusa uba ndia za daddy. Uba ndia zize. Simanyi kwa nange zinsobedi. Hakamani. Hakamani kuonkaria. Sijia barimba. So, ila kati nse tata angebo ya luwala teyangamba kumbu nemekulia nosu teyangamba ku bujuni ya bambura mwububi sesete zonziria ila kwechukozo mwububi uwe kuborugaro mata kwa unyeku gobo uwa uli nati okulia sete za tata wange chikuruma kwato lugaro uwe kube matako umaro unyeku hee ukakane Umaro kakane. Gwaria yoye na. Mwurira. Chikuisa bubi. Ngandia kase. Akasente kata ata wangi. Gwe kole chintu wacho. Kole chintu wacho. Kwato olugalo lunu. Olwe kube manyumo umaro unyeku. Okakane. Kumanga ze sente. Zonziria. Mwachitenge dechi intuwecho. Ha. Emoto kayo nagula. Uwesibu limba na akatono. I'm driving a new car. Ha. Kwa dadi teyangamba kwa mbubuarwala mbu nemegula moto. Teyachingamba kwa. Emoto kanagula ampia. Yubiara. Echo obo sibuli imba. Atencha agula nendala. Kwa abu ya luwala teyangamba kwa wantu wona. Nti junior katida kuboda boda. Katira gwechirumie. Mbu junior ya gule moto kepia. Gwekulechi intuwechu. Era kwatu olugalo luno lwekube manyuma. Mukitegedde bulungi. So, congratulate me for buying a new car. Kati mwemwe nabambuza, junia, lwaki wagule motoka nga taatawe omulwadde era ne luli bwe yalwala nagula. Ne generali nina, era najigulanga alwadde. So every time tatange bwalwala ngule motoka. Wade tosimanyi kati kitegeere. Nze buli tata wange bwalwala aibayeka. Neri najigula mulwadde. Kati yenagwe chinyiziza. Nga wetu gira kumunyanya. Mwachitegede bulu unje echo. Are we together? Tuli wamu. Mbongere. Kale byebyo. Tewali nyo chidala. Emoto kanagula. Akasente konkaria. Mwajia kuba bulu unji. Omanyaba na Uganda mwine chizibu chimu. Kuyingira mu bitaba kwatako. Ekizibu ekisumbu wa Uganda. Kuyingira bitaba kwatako. Bwe mulifuna entering none of your business. Chechiba sumbu wa. Kale. Bwe ntyo bwendi. Ketu ongere okwesabira. Nga namwe bwe mutusabira. Emoto kayo ni nampia. Naguzeyo ne poloti yetaka. I have bought land. Mwebale kunsabira. Mwebale. Mujja kudda mu biba kwatako. Mm.
Mujja kudda mu bitaba namu abamwe balwale babawe. Gwe yenali wanongo ulira bubi. Sabira nyo kitawa alwale nawe bakuwe. Gwe saba nyo Taatawe alwale. Nawe zikunganye ozirienga nze nawe saba nyo. Bajja zikuwa tofayo. Nawe bajja zikuwa. Bucho. Junior bamuwadde sente. Iye bazi mpadde. Era naziridde. I ate it. Ah. Kati accountability. Auditi. Audita. Ebyo tulibira bolulala. Ah. Mochitegedde bulungi ekyo. Ah. Ebya auditing, balancing books. We shall audit later. Me right now. Ah. Ketujanjaba omulwadde. Tuchajanjaba omulwadde. Abagala accountability. Wait. Tujja ka accounting olulala. Awunga mvuddeo netondera nnyo bawalwema Hamza nkwetondera sebo era nategedde nti bambi oli muntu mulungi Hamza byonna byembadde nkwogerako nkwetondera. Era sina buzibu naawe ne famire yo. Ah. Muntu mukansaliremu. Mukampere Hamza. Bawalwe mahaji. I have no problem with you. Bangami entuto you are not up about me. Kali neto ndera nyo Hamza. Bawalwe ma. Ntibiemba denja sama ya sama joli. Mbimaze. Mainje siremera ku bantu. Nalabe ekyatuuka kuyisima. Nzo omuntu bwa ngamba junior nesonyiwa. Nga mwesonyiwa. Nze junior siremera ku bantu. Kera tibaina kyebankola. Nze bojja no ngamba. Nti junior. Nesonyiwa. Nkwesonyiwa. So Hamza, bawarema, my brother, siku yina akobu zibu. Era I have no personal grievances with you. Era find it in your heart. Hamza otegerenti, siina buzibu na mchala warema, siina buzibu nawe. Omuntu bagamba nvaako muveeko. So Hamza, wamaze in good faith. Ah. Echo ndoza chiwedde. Maama wa radio ayagala tumugulire ettaka. Maama wa radio. Etaka dyo tetwandiganye dikugulira naye. Esente nga nyingi. Maama wa radio oba wabadde osaga. Kubanga milioni 3.5. Maama oyagala kugula kyalo kimalewo. Oba zero oba zabadde milioni ya 3.5 nga wera bidde no yongera ko zero endala mama waffe jako zero emu aze bubi kwa omuze gw'okutusabiriza nga sente buli mwaka
Nagoze ndoza wandi kukomeza. Mama wale oyagala sente meka tuzikuwa omulundi gumu. Kubanga mama wale buli mwaka oteko tusabiriza sente. Balamu esente zoyagala tuzikuwa omulundi ogu. Obeko chokula. Yes, kale tukwagala nnyo. Ledio yali muganda wafe era tumwagala naye mama. Waliwo kye tutajja kukiriza. Nedda. Waliwo omuchitu wa macho olabanga tekijja kusoboka. Kakati milioni 3.5. Mama waliozi kuteko. Ezawamu. Mama wa forwardi. Sate 350 millions. Zotu saba gwaliozi kutekoamu. Kati olaba gwazi tu saba tuzina. Kati febozi saba. Omuntu obango osaba sente. Nawe ba muka akategero gambe na ye. Benzi saba bo. Nzazi saba sizina. Kati atebe. Mosito saba chota ina. Neda mazima gogerwe. Aba ntutino bagamba mazima. Aba na Uganda muyine nkwi. Mama wa radio muja mulimba. Mumuteke muhopu. Mukazi watu mureme mutazimua. Aba na Uganda muyi get to tell people the truth. Omuntu mumugamba mazima. Instead of okwebuzabuza. Mukazi watu muja mulimba mureme mutazimua. Mama wa radio ba musubize bintu bingi. Byebata muwadde. Omukazi mugamba mazima ati milioni 3.5 teziriwo. Chino chenko na chiyamba ye. Umanyiwe tubyo kilako, nga muta adika uga simpasi. Junior, umakazi mufeko, neda mubuli na mazima reality. Nti etakeri ya milioni ye visa tumatano, gwarioli na vyeyo mchalo. Awamu genda gula eka. Mubwavu buno zivewa chovaze mama wa radio mugamba jako zireyo osigaze milioni ya 3.5 eri zero mama jireke nkwega iri de jijeko kwa chitu echitu karubiriza wano zireyo jiyatadeko neziba 350 million. Nebu ajijako. Chite gere keka. Maize nafambio kwebu zaabu za. I tell po facts. Ntubio kulimba abantu nabivamu. Umutu mudau mumulimbe. Tujazisonda. Milioni 3.5 zimanyi. Kati yatu sabili za zimobuza. Anabikaba data geza milioni ya 3.5. That's what I think. So akomeo. Akendeze kusente. Bwana alemera kubisa 3.5. Mama buona alemerao. Tuba tuetaga katichivuru nambole na ye. Ngaruachi tutukao. Tumue milioni ya 3.5 mama zetu joke sobola. Otandikirao. Wangera no mugenzi sifaba amute. Anna,
nawe tukuyambye ko che tukuyambye ne sente za buli mwaka nazo zijja tubeerera nzibu nainza abantu mbagamba amazima ne banchawa era gwe junior ize tatange yalwadde nera ne sente zawe ze milioni 10 ze bampa ne zawe ze kambale balemu wano kwa gundi yatua ne gundi nampa kambale muwano ze bakampa mu dwaliro katono munende gundi aga satru ali abiri alinalete mitwalo 10 daddy ani ampa weko sipika wa mana tuzongera ka gundi nena atua mulina maloku wala sente daddy ze bakamuwa mu dwaliro ndabo ba mama wa radio biye byayogera bitegereke nekandabe general sareka zali meka bwenzikirira wali waona le bonsereko kulu wange ha mwao ezonka ga nyingi ya wali ewa naibu basalirwa ti General Mooza o nabi ingidamu. Prezem 7 ni ya obu enzi. Mbaka lichuleta gwe. Maloku wala senti. Ndabire dale chitufu. Ndabire kuzebaka tuwa mudwari ni mama wale diyo zo saba. Mbaka lichuleta yangi. Mbale senti muni. Nela asobolo ziba lida mtu. Mulinde nzidemu. Aha, gondi ya tuwa o. General no netuja netukirira. General dua nena atuwa. Aha, wenda baraba mwa o. Takeza speaker. Nenzi kirire wa unale bonsereka o. Ani ya pazine kumize nera bide milion. Ani. Ani ya zimpa. Mulinde mozi jukile ya pe milioni zine kumizembo zafza. Ani ya ugwe nasanga. Kamukuru wange hamu we mteka kwa baba ya sinya. Ba YouTuber wa dechi kumitevali ita saimo. Saimo ya mpano subitano. Franka antambi ya mpe nkumitano zigaseko. Shalumu teyareta. Shalumu ya mpe nkumibili. Sente zaba YouTuber ze mwapanga tata wanga alwadde. Jali emitwalo 10 ewamu. Kwa Franka antambi wape 15 zijokira. Shalumu wape 12. Kasuku wape emitwalo 8 ekitundu. Saimo wape omutwalo. Wasoka nompake 5 ku mobile money nongama tu omutwalo kya gonsede. Wabula banange daddy kawone ba YouTuber nyendo babanja. Hey. Yate nganzi juki deba nange. Echi tabo nchina wanova YouTuber. Saimo nchi hakubanja kawalata. Wape 15. Nonga mati wetuka kudua yogena kusitikine 15. Sharumu wape 12. Kasuku emetuwale inamu 12. Nja kujaye echi tabo wano. Yeba nange. Yeba ne ba YouTuber. By YouTube. Njajaye wane kitabo. Muliyo musirisi. Njaba banje 5 zange. Shalumu kubanje akasanvu. Buruno ke. Wampake mitwale 2. Matamula banti omulwadde tulino kumujanjaba. Ah. So mama wa radio esente zo nyingi goge mazima. Milioni 3.5 sente nyingi.
Naye mu kifo ky'okugula amataka lwaki tetukusondera emidaala gya chapati? Gikola. Maama Radio osobola okukola ku kabizinensi ka bukadde abiri. N'obaako ky'okola, va mu by'okugula amataka. N'amataka g'ennaku zino gankaayana. Ojja kugula ettaka eririko kaviyeti. Nze era kati amataka ngula ga Amerika. Junior kati amataka ngula ga Amerika. Sikyagula ttaka mu Uganda. Esete z'ogulamu ettaka zisinga z'onaamalira mu kkooti. Nga weerigana akuguzizi. Banange, bw'oba oyagala esente zo zife gula ettaka. Nze junior. Amataka kati ngula mu Amerika. Bw'oba oli oyagala kugula ttaka, gende Kenya ogule. Naye erya Uganda ddyo lyatabuse. Omuntu ogula ettaka nga liriko ebyapa ebyo bisatu. Eyakuguzizza ayina ekyapa, jajja we ayina, muliraanwa ayina, kwekamanuga wali oguzeeko ettaka, ng'ettaka ly'oguze neyibawo naye ayinako ekyapa ku ttaka eriryo. Mbu poloti namba eba yayingira mu yiye. Bannange, maama wa Radio eby'ettaka bireke. Noonyayo bizinensi endala. Maama wa Radio tetugenda kuwa ssente kugula ttaka. Era tukunoonyezeza kkooti. Genda ononyeyo bizinensi endala. Gwa mataka ge Uganda. Ogula ettaka leero ku ssaawa 8. Nga ku 10 eriwo omulala alirambula. Lye waguze. Nze bye nkunyumisa. Nali mbirabyeko. Mu Uganda leero ogula ettaka ku ssaawa 8. Nga ku 10 eriwo omulala alirambula. Gwe kankubuulire. Bw'oba ogenda okugula ettaka mu Uganda, teekawo ssente za kkooti aside. Save money for courts. Ojja kuba mu kkooti, weewuube mu kkooti, otuukogambe naye nfaaki. Buuza nze. Nze nagula ettaka. Nali naakamala okulirambula ngeri wa ayiwa matiriyo. Kulya ngeri naakasasula. Waliwo eyali ayiwa matiriyo omulala. Ne mugamba musajja gwe ettaka lino naakalisasula. N'angamba ye yali guladde emyaka 2 emabega. Kati bannyini ttaka kye bakola, atunda ettaka emirundi 3. Akutunza, n'atunda omulala, n'atuza obulala, ye nadda ewuwe mwe ne mudda mu kkooti. Ayina ssente n'awangula. Tombulira. So, maama wa Radio, esete zo newe wandi wa denti kale tujazikuwa. Na yeta katuliera likiride diyo. Tetuagana tukuwe sete. Ate tukulienti waguzempeo mama. Lwaki toyingira ekikubo n'otunda Gomez. Maama wa Radio fune duka. Wano mu town. Obeere omutunde. Nebuli kiseera oyagala busawo bwa seminti, ennyumba tennagwa, entaana egenda kugwamu, ebitooke. Nedda bambi, please, maama, please, kyusa amuuko, munsaba ye ya ssente. Fune dduuka maama wa Radio, kale lifune ku kyalo. Tukuteeremu sitooko. Mu miliyoni 3.5 z'osaba, maama wa Radio osobola okukola edduuka ery'amaanyi. Miliyoni 10 capital. N'ebintu by'amataka. Kati tuddemu ebyo. Junior oliwa. Mama gwakola mulandisi. Maama wa Radio akunoonya. Sijaze kuddamu ebyo.
kunkubira masimu juri ya mama aledi ya kunonya etakale ya guzeri ya mpeo mukebe lele kuchapa banange no please maize kugambira wa mazima I will not respond emitu bia takambirekela abamani those who have power na kuzirono kule takangamu na manyo gaina ganari ruani lila nzeri yange bali bali biawe ya mama wange poloti ya mama wange bali bajituti umusajja ya veri ajazungana na echapa chifu ne mugamba gwe yo fifu kati yalita manyiti ya mama wange ankubira ngamba junior umusajja zewa na yagana kubatakali yange manaki ne meeting najituliza okutaka nesi jaye ntebe yangi ne mge apa document sizo ne mge chapa choka tinchisazi zamu have castled your land title here twas a fake one eteka liyebi apa ligamba echapa echaso kachechibe echitofu ebirala byonna ebituula ku kyaso kabiba bifu the original title takes precedent. Nemugati gwe musajja gwe I've canceled that title. He thought I was joking. Nenzi jaisi muyangi. Nemba kugwe mugati. Sir. Make sure that this title is canceled. Tunabera kumwete. How would you steal my mother's land? Era chane tondele ekibbi nekiga wabye wakyamu how do you steal junior's mother's land ne baba kutenda obubbi how do you meander no no kati ogenda kuba mama wa junior it can't happen so so the man when he thought that mbo unja kulekana naye mtaji ali aluzanja lekana naye I said to man you can't steal me so no lwecho mama wa radio just get a business sit down otubulire eduka oyagala bitu bya sente meka teka mubuto tunda sukari bya bitu ebiri musente etaka nebona ali kulera bajjadde kubako so the cost of buying land in Uganda vis-a-vis starting up a business do the business alien skin yagoba champion gudo abantu abamu ne muvayo alieni agoba atya chapi na ya muzara mujifo choku bleminga bazadde ba champion gudu aba muzara muwala na baba yamba gwebage enti yere pu ebera responsibility obuyambi si buvunanyizibwa I can choose to help you or not and echa bantu mukitegeere omuntu bwasala wokuyamba batafuse kitaawo that doesn't turn him to be your parent. Abata fuse sengawo, abata fuse muganda. Echa abatu njagala mchitegere bulungi. When a person decides to help you, don't turn it into katia fuse relative. Abatu wabamu familia za mwezabari mwari mwanda. Nyoke ya kuzala ya kule meritwa. Olikusoma zeka abatu emirembe. Omuntu yenoso okanga kubuza ona nyamba muganda wange kati wabasi muganda wo toleta lugezigezi don't bring lugezigezi gena mu family yo bakuyambe abamute mwina mpisa omuntu akuyambye akusuzizza toyagala kusimula nyumba nechikopo chonwele demu nechikule mokoza. Impisa za mwe.
omuntu wajja kuyamba wefudde ate gwayamba. Banange omuntu bwakuyambanga abatafuuse maama wo. Ebyo byonna ebibuuzo bye mubuuza ali eni skin mwandibibuuziza taata wa champion gudu. Mugende mbibuze maama we. Chapeo ni kudo taina basengabi. Why don't you ask them such questions? You ask wrong questions to wrong people. Kati oizo gende wali ya ninomo buza. Buruachi wagobye chapeo ni kudo. Wali wawi. In fact, alien skin ya sobala na ukuba gulako musango. Gweba ita trespass. Nze no mtu kwenye nagobe wangi. Ni musanga nakubira police. Ninga there is a thief here. Is trespassing in my vicinity. Don't joke with people. Nze sireka na mtu. Nze ne waba mgenye inga zenga simuagala. The moment you come at my home. Nga sikuagala. I call the police. There is someone at the gate. I don't know them. Eryo ku police wali jobiwoleza mbosibanya junior is my friend zisina budde omanyi you people don't know the law. You are ignorant with the law. That if some of us we move with the law. There is help and adaptation. Champion Gudo is not an adapted son of alien skin. Si adapted the son. Tiyamu adapting. Pagende wanyina. Mbu, si bi, yali yeni yako zebubi atia, ya muzara. Deva anze sicha yamba na kuyamba. Nze juni ya nyi, I have helped people. Bamaliriza banvuma. Mzevanga when I'm moving my car, take KW wamu waguru. Ama nibaga junior yiraga, nakowa. Omuntu omuyamba n'omuwali futi, mu motoka yo, abacharge USB. Omuntu omuwali futi, akubira charge USB, nasibula nayo. Nze tombulira, tombulira. Nze nali nyenda mulojawe nakulabye. Omusiru na bakondomu zange zali bbiri. Entuuka muloji kondomu azibye. Eraze okuvolo sikya awa bantu lifuti. Nali nyenda omuloji nakulabye. Nguze kondomu ezo. Ntuuka muloji neyambudde kondomu zi nga teziriwo. Naye kwa manyo busungu bwenzo okulira ngoli muloji ngomazo okuyambala nenga kondo mutojiraba. Ask me. Banange teri kintu kiruma mu nsi muno. Nga kutuuka muloji ngomazo okweyambula jemu n'omusipi nga kondo mutewali. Banange obulu okaba. Kyantuukako. Gali maziga merere. Katono ne moto kento mere. Olonziru kate ngule. Wabula nze okuvolo siri damu kuwaba antulifuti. Eraze buliwonga junior antuwala kukuwa sente. Nkubuza boda bode kutuwali da wome kantitano. Osigaze mirembe jo. Katiruli, nina gwe natuwalako. Alie mbele engi. Bwa, emoto kanesiva. Ye moto kayalie rozateba antomed. Kumbe chino chigaya mbele engi. Moto kayangi. Kazi ye moto kaza computerized. Zina eyesight. Boba tule mbele engi munde rozabajitomed. Na uli robo sungu.
Nemuga kutudamu kulida mberenge moto kaza. Amuli yebikajo. E moto kakati empiaza eyesight. Ina sensors. Buligua buga tule mbe. Papa. Muli tule kuboda. Mbega hili de. Mutule kuboda boda. E moto kayesiva. Eruza baje kube kino kiri ya mberenge na mga afuruma. Feze moto kebira tuzirida mu apple. You buy apples ogula ice cream. Kati ngene yange mpya jenaguze. Latest model. Model mpya 2015. Yoneri computerized. Ngo jolire mberenge moto kayange. Goba anakuwala kutuka wa. Atate ginate moto kazo nakati zina sensors. Abamu munyampira mamotoka. Omuntu akutuka nosoko okuba omuka. Emotoka yuna newuneemi wabo. Please. Please. Omuze kw'okunyampira mamotoka g'abantu. Ate natanyega. Omuntu anyampira mu motoka yuna natanyega as if nothing has happened. Mwifaji okugule diniso omuka gufurume chiteka ko esi. Ate negusa sana. Kakaba, ze sichi atuwala bantu. Era echo chomu jaku nenya. Amurwede munchawi. Omutu ofu ila mumotoka ya muno. Mwifaji okugule diniso omuka gufurume ateka ko esi negusa sana. Nenga chiche nyo tutuka kumbereyo. Sichas gabali futi. Ni moto kanjibira mbogo. Omuntu olidde entungo. Lwaki oba tulinya taxi. Nonyampira bana kubanno. Kamu taxi mwendasi ya mwe. Oba nyampide mteli ya jakugate. Nego ani afui. Olede kondakita yenyini ya unye nkwawa. Mutaxi na uwa ulide chifundo to complaining. Kakonda kitaye njini ya unye nkwawa. Dure ifa yaba ya bifakonda. Kati o complaining oti. Zawaliwe natula mutaxi. Konda kita napisa momo kono mungkwawa. Nazirika. Ngo oba diyo durante. Oba yeye alita chivuli langako. Banange enkwa wazori omusajja zali ziwonya sirimu. Omanyi omuntu kuisa mu enkwa wagwe nozirika. Maso oli yaliti ya gas. Siri dam. Shono olwekyo Katonda abadde ankyasa asidde. Kweri ligane ba kondakita. So ebyo mubiyige. Kati nina gwe natutte mwene motoka. Nanga banene junior ene motoka wajiguze meka bana abana kumuine bibuzo kati nkugamba okolotia teri kibuzo kyenkoye kumbuza junior ene wajiguze meka okolotia nawe ogule era kutumia butunzi bwe ninga kati ono junior eno ya meka soko ofune sente obeko jogula nakubulira eno nga nawe oguze nekati toina na yefananyiriza yange kati ate deka nawe tubiyo kuzanya mu obuzanya. So, aliye nisikini, goba agavubu kago goina. Na kugamba aliye ni, bofune erinya. Wejeka abantu. Omuntu ye nabu ogaga walanga, nosigalanga okole ebintu nga wabikola, obo genda funo obuzi. Musibu ofune erinya ne sente. Tusamu kukula yeye bintu. Aliye nisikini obuzibu wabuli obu. Wagano kwe jaka waga useless boys.
Obyo nebi fuboka byo tadao. Obikoze saachi. Olinga alunde ndi. Olutalo luna afubu tukao. Gobolo za baku agara. Monsimu nobuli omu ayagara woli. Goro za pate bagara kubanga kwe. Ne omuntu newe kunganyi za kaga vubuka. Olese kanu kachapio ni gudo. Uosombi ya buli muguya. What do you expect? Problems. Bizibu. If you don't want trouble, distance yourselves from nursing doers. Nagamba alieni. Wanoebya biswanka wabidaba. Oyomana biswanka. Nemu yomba gana. Ama nebatuko nukuluzo ba mwari mwesi yaga. Kabiswanka ya yogeri ebintu. Nengururu nachichi. Wajito wejia kubandu. Nse junior abantu abula na abantu. I move around. Go to my office, work, get home. Abantu randa bila kwa appointment. Neto inza kubantu wakula Fankoni secondary school. Nukula Fankoni secondary school. Nga wefu daddy master and you don't have problems. Okoze fango ni secondary school. Ule seba championi gudo. Simanyaba swibu saiki. What are you doing with those boys? Young man. What are you doing with those boys? What are you doing there? Ekuru. Baso kakutambula angana bafubuka. Lero bebe kuru atambula wogu. Muamadie. Kazi bebe kuru mwana watu. Narisima inti wa amanyi bwati. Ainazi amadi. Bebe kuru atambulira muamadi. Namba puleti tekuli. Emundu ziri ziti. Bebe kuru nakufudeko. Nze bebe kuru kasta warese simu ya president mudwaliro. Bebe kuru nakufudeko. Eranze bebe kuru buliwe nkulaba. Mvunama buvunami. I didn't know nti abasajja wabayi ingira dabu otyo. Leka gwenoku leka mwana wange. Bebe kuru mnebuli jonku zarawa. I didn't know you were highly connected. Echisajja chamani. Leka gwe. Bebe kuru omumanyi gwe. Nalisi bimanyi. Bulisimu josonga kakubankube. Bebe. I'm now your brother. Eraze bebe kuru wemanja garechi to my state house. I pass through you. Banani, tuano nyanonya daba kuru bali batu bula. Nse mune nalishima iti bebe kuru wamanyi bugatu. Ngachamu bali na mubili ebi haba haba fude. Na yomu sajia inamadi. Zino zipuladozi nene. Umanyi zinempia. Mwatula bebe. Amadi, namba pule titekuli. Nemga bebe, imbotu kakati ina namba pule. Anti kati gwe junior. Oinacho utamanyi. Faba sajaba inzo tegera faba itawo. Nenga tata itawo. Aba kumiba military. Ne bebe. Bebe kuru. Na kutade tata. Amanyi manji. Ama power go. Yasoka najira Muhammad ya green. Mudua lila ungazo kulaba tata wange. Kati yako mede umu ya black. Nange nentula kumu amadi. Manyi junior nange bulijo amadi mpulira mpuliri. Nange naje tudem. Nalini na amadi sipasio. Na feno tuweta deo na ema amese chaganye. Junior yanga neta deo na eva chaganye okunda ba. Kale navuga ko ne sipasi yeri amadi. Neno nange mfude wala.
junior neta deone nemu abaga fumeti nange mundabe wo mane tube tunze kone pam please abakungu mugwanga nange mundabe wo kala akasente ko mukampa naye njagala nange mbakubirenga mukwate ne wano wa traffic akukwata no kubira omunene naga junior njya kudamu kukubira abanene nange bambi mundabe wo nakola kibanange nze yababa kalulu junior sibanga kalulu ka president mwaba big people nange ninaye abanene bange aka sente ezimvumye sine womunene jezava ne baba mchanga ndia sente zino zote zaba junior andide sente na zino zote zaba dinya sente za bampangisiri zaba chuba bakankaka nange Buchanga junior and ya nusu zinozo zabade zabade zinda kide abana batere deka bachuba bakankaka junior ita data sent junior sent there's no money bana bange Buchanga and ya nusu kuruno yabadde ndaki Yarabi. Bantera kom. Pandam. Sent as a government in a tezidik. Bantera kom, chuba. Kebaba and jens that you don't miss an. Set is a omuntu nzayogera n'abanene. Abanene tebabamanyi. Ogwo nagwo musango. Kati nze kibi okwogera n'abanene. Okwati wenjogera abanene banziramu. Banange. Ekimvumya nno kwogera n'abanene. Mbu junior lwaki gwe gwayogera n'abanene. Gwe woyogera abanene namwe mwogere nabo. Bulijjo mmanyi nesubya. Mbusogera na banene. ate bigambe bimpesa sete nabyo temubimanyi. Nze junior nga nyendo wandika ewa general. Nteka mune emoji obukaaba. Namuga general. Ekibumba kinnuma. Kati nze boche batamanyi. Nze nawandikira general. Namuga general. Ba abasawo banzudde mu bangambye ekibumba kyekutte. Nagamba genera ekyenda kyekutte. Ne muga genera abasawo bagambye nyenda kufa ku ssaawa 12. Ne bampeereza ssente. Ssente zange. Ize yawandika ne muga genera akatago kannuma. Luina muga omutima gunnuma gwevonese. Nena nakwata mkwa simenga pali. Ngamga jenero omutima bagu sanzo oludo olumu lukuba. Olulala terukuba. Era nampa. Kati chechi baluma au. Omutu oyia sentezo. Noteka mwobu badi. Neba kufuma. Nenge chiba kufumi ya nugu. Kwa boti ubawe wawa andi katibaba damu. Uwama muwande kide jeno sale, ngatabadamu, nze mwanziramu chivalumidawu. Izanziramu, is it my problem? Mugamba jeno umutima kukubida side yemu. Hidaba soba nga nyenda kufa wista yangu. They send me money. Hira ni India. kati net. Nesibemu omugu.
Mize nabagamba ndi adapted son wa genosari. I'm an adapted son. Mize joni ya kanda na. Kakati chivaru mirawa. Uruvao, hoyo joni ya Yesu dia. Nyoni mutuleke tulie sent. Kati temumanyi bigambo vya tukoze sanga tuzijayo. Fetuka arama ziga bimuraba. Mfuro noteka mubi imo jao. Mubuka haba. Nunga jeno, life is going. I can't breathe. Kwa na kuwe sete. Nena alaba. Tumula mbukulachi. Hakati. Buenzi jayo nga bambuma. Ajeyo zaachi zizo. Zizo. Yazimpa ya ngamba kutu sigabani. Wabaya weyari yazimpa ya ngati gabana na egundi. Nze saga la kumanyira. Mwemazi jeo sete zange mubakuru. Teba ngama kutu gendu gabane na egundi. It's my money. Yenagwe chiru mye na awe genda. Ime ilo weyari gende kuru. General jari genda wako yingizi. Mwantumutu malake emirembe. Omutunari ya seteze, tetulia kuku seteza femirembe. Mutuleke tuliaka sente mirembe. Hejuni ya guze motuka, wado ya garangule chiboda boda. Nandi guze gari. Nze mundeke nja kulie nusu kumu government yenu. Nenu government ya jeja teba habulua. Nze nja kulie nusu. Atenga maso ngakanu de. Mwamumpita basa nyonya baziri yanga bekwese. Nzisete ya museve ni njiri ya chere ngensenda ba. Siriba nubasa nyonyi ba Bobi Wine. Abambala gomese chilo. Niba gende wajeno sale chilo. Ezange njiri yensenda ba. Era unoti shaya we. From eating the money. Nze njagala sente money. I want money. Nenjogera jenjogera mu sente money. I need money. Neranza ina sente ya relative. Tigwedeyo nja samire. Woro zandi munaku munno. Nze najja ku social media kunonya sente. Senti njagala senti ochitake dejetu echo money azawi kati azawi wabado ya samachi biwabade weyo geza. Mbolo tukutene mbo inama gezi. Azawi. Wabado ya samachi. Beweyo geze zebi vye tisiru. Mnigo kwesiri sanga ko. Hakorumu. Mjana kwele terebe zibu. Mugendo yugira yugira yingiri vyobufuzi. Mboba azawi usaze uko gira vyobufuzi. Yingiri vyobufuzi. Yabiyawe yugeza yugezebio. With your mouth. Be careful. Na matuwa kuwa demire mbegendo yimbofu nesende. Mwia uwe ya samia ya samia. Nye nye nye. Zejeja wange yafa. Koja wange yafa. Wanateri family ta inachidja. We all have graveyards. Mwema imbi ya mamu temutegina. You'll cause yourself trouble. Why don't you shut up? Katibi yaku ya ambidewa. Biwaba do ya sama. Biyaku ya ambidewa anga guomundu. Oja kuletera swans ebizibu yonga kapu ni tena kufuna muwande
Swani se kutade musete nyingi. Tebana kufunamu. Uliya uyasa mayuzilesi toko. Na maimi sima ilu waite mufuga mimuajamu. Who asked you those things? If you want to talk politics, go to parliament. Oli muyimbi. Eh? You cause trouble with your loose mouse. If you have a name, be mindful of what you say. Oli bloga azawi. Useless. Bakala nye vyo bawa aniliza. Mwere tirabizivu. Azawi control your loose mouse. Fuga kuchimacho. We know you are telling the truth. But sometimes too much truth is dangerous. Control your loose mouse. Ngudo smaba na basaja bajja kutuba bali tubye emyaka. All for what? Causing problems to yourself. Leave with the people in the power to do their work. As you also do your singing. Neno government tejja kuvambuyinza kati. That I can tell you. This government is not living today, neither tomorrow. These rebels are still around. These rebels are still around. They have mastered the art of managing society. Ngoze binebio kwe kasing happened. The only challenge to President Seven is his years. Opposition ya President Seven ni miaka je. That is the only position he has. Miaka je. But as long as Seven is still alive, he will be the president of this country. Write it. I'm telling you as a political scientist. I'm telling you as a technocrat and as a senior citizen who has seen it all. I'm telling you in three capacities. As a technocrat, as a political scientist, and as a senior citizen. Zensini na we njida bida. Go water sobra kujida bida. Binobyo nabye muli mwebyo bye muzanya zanya. Siwa tu wakana kweka la kasa. Siwa tu wakana kulachi. There will be no riot here. Get me clearly. Nobody should lie you. Umanyi mwala bebye Kenya ne mbele excited. This is a different system. Binosibye Kenya. Jebaza nyira stance. There is no Ugandan stunt here. You go on the street, you'll be in the mortuary. You go on the street, you'll be in the prison. Gweyomba, I'm giving you facts. Mpaka katineba sami sami bachariyo. You can choose to shout, I'm telling you facts on the ground. Goba ya gara kwe karakasa mu Uganda. Mbogendo yoche parliament. Soko sasule deposit kusanduke. Jeba gendo kuzikamu. If you want to ban the parliament of Uganda. Ngato na genda do one thing. Pay deposit. Na mazika gore kangu gasasu doa tenti masasule. No way bidongo. Kwa ugenda kufa. You will die. I promise you one thing. You are going to die. It has happened. I've seen it. Ask me. Mae mwagala nye vyo bali imba. Nzo sila chembegu yako mba wa mazima goka. If you want to go and ban the parliament of Uganda.
There is one thing I can promise you, you are going to die. Era gwere kango wa kesi omuwadde ko deposit. Kesi z'abafuba zitundawo omulago. Soko omweko deposit weepimeemu, gendo sasuleko ebyamaziika. First we shall come and bury. Omanyaba na Uganda, we are here to give post-mortem reports echaso omugenzi. Awabana Uganda balungi, kuchaso omugenzi. Jebamu tidete bali nyayo. Mu Uganda bintu bibiri biendabi. They discuss what killed the rate, but they don't go where the rate died from. Tebali, tebali, toa mkwe karakasa teri yaji. Abana Uganda mkwe karakasa tebaji. Baba bali nzeba food deba meka. Au baba iraone bata iping. Kati mugati unu kwe karakasa kwa Mirundi ebiri. Tuda che tuda online demonstration. Okwe karakasiza ku internet. Okuko nkwe nkubera mu. Era abantu basingo bungi mwe karakasiza wano nange kwendi. Chituta online demonstration. Naye kuno kwa street. Tebajja. Mu Uganda. You can organize online demonstrations. Abantu nebekala kasi za kutiki toko nebadayo. Na ye kulio kwa tebadja kuja. Baraba, bate gira. Barabuka. Kanizo msajyo mkulu nze na junia. Bati ankuwe emego. Saje kuwe mboko kabina. If you are to be beaten, you go. Zenari nyenda au kuparlament okukola in my nasanga bavubuka bekarakasa. I looked at this youth. Zenari nyenda okukola at my workplace nasanga bivubuka bekute placards mbu film 7. I looked at those idiots. Nenyongeza music mu motoka yange era nabitunulira bwenti nenyambu senda birwamu. Because that is sheer stupidity. If you think you can remove a sitting government by shouting on the streets, you are lying yourself. And I can tell you point blank. Mubusiru wabobolu uoza, ntuoja kujako President Museveni na kulekana. Kustreet ingabwe mukola, weri imba. It is bigger than that. Nerazi uimbaraba nga mgezo kwe karakasa. I feel bad for you. Nange nabibera moko. Ngachari mweni yupi. I was also in that stage. I know the excitement. Okwe guba naba sirikale. It is fun by the way. Ebi okwe guba ku street naba sirikale. Nemwe kwe kane baitao nemba kuba mainja. But that does not remove a sitting government. Nge yaba naba yekera. These rebels. Era kisangule mune mu bwongo. Ebyo byokulekana ku street, fili dictator, fili Museveni. Museveni must go. You are an idiot. You'll die for nothing. Ekyo tekijjako mukulembeze. Bakiyita political masturbation. Ekyo kyemukola bakiyita political masturbation. Oli muku masturbate igaweka. Because estate institutions. Eri muhije puti jemubi kopa. They don't attack a street. They attack a presidential palace. Aba Misiri, aba Tunisia. Tebalumba city square. Bagenda president watura. Nila Egypt yazimbe ekibuga ekirala. To solve that problem. Kairu bavayo. Kati when I see these idiots running around with placards shouting obscenities, we want to remove Museveni. Please, you want a political masturbation.
And political masturbation is very dangerous. Let me tell you two things. If you want to overthrow Museven, ngadaladala, you are serious. Oino kuba system yaba RDC. Okube diso, okube piso. Bebaja message ku ground. You must antagonize that system of the piso, diso, RDC. That is the security line yita wanguru. Neba no ebaba webali. Kuanga, you will assemble when they know. Wanomigara pesora kora lukungana. Luaba antu kumi, nga diso kuchalo tamanyi. Nga piso tamanyi. Intelligence ze nyindo za government. When there is no intelligence, the government will follow down. Israeli inabalabe banji. Nuluwalero. Ese political leader wa Hamas. E Irani. Israeli ese political leader wa Hamas e Irani. Ne Israeli etijikumi etirietu intelligence. Eno government yetufuga. Eino obukesi. Eina intelligence. Kati gwe Bobi Wine. Ogenda okuvema gere uo. Nga the government is aware. You can't do anything. Eino jakuda ku political masturbation. Running around. Nga tukutuwa la mukomera. We give you burial. You go back to your home in Magere. Sit with your children. Ngamubere umuzanya tennis. In this country, opposition leaders are busy playing tennis. Babera makaga wenga bazanya tennis. Dr. Besi Jaba Auga. I heard that Dr. Besi Jaba swimming lessons. Mugwanga angalino. Bobwe ni abira nabana be kugoba njobe. Neba gobe njobe. That's what they should do. Kugoba njobe. As these idiots ku social media are business. Now, me son of Mirundi. Onsange in those idiots. I'm removing Museven. Me, a man who went to school, I can't. If okwe karakasa kwa business weziri abana Uganda webali bakola bebasi baba siba emboko zavuga abafa ye Uganda katinze. I went to school nene bintu byetu yanengana ye mfunira wa ye fachi. Is as President Seven, if he wants me to go to the bush to fight him, akolebi into bibiri, agalero jina mabala. If this government closes all lodges and the bars, I'll fight in the bush to remove the government. But amaloji wegaba magule. Ganama bala magul. How do you tell me, Junior, that I should go empewo yino? It's siruine. I should be in bed sleeping with somebody's daughter. Kati mveyo ntia. Ndi mkwepi chambulidi. Kati mveyo ntia nekaraka seruia. Nemu inevisibu. How do I go?
Obudde bubuno bunnyogoga. I'm going in bed to sleep with somebody's daughter. It is rain, it's cold. Ngazira muntebe muntebe. Mufred. Nse ndiba sanga. Ebintu byamwe bya struggle. I will join it later. But right now. Mbeera masaji banyega mugongo. Kate nyendeba ankube. I think abamu. Muli mukola dwilo. Emigo military jeba kuba. Ndoza basawo baba gamba. Ogende kumboko therapy. God. So I don't know how I go to the street to be caned. Really. That journey I leave my home. To Uganda I be caned. Ned. Obosiru sunabu tu okaku. How do you tell me? That junior, I leave my home, I leave my car there to go on the street to be caned. Niko serape. Niko mboko serape. Which doctor recommended that? So, nze junior, mbeera maloji. Iranzi government yenu, ibali jiwamba. Nduza bali sanga maloji inga neighbors. Because I have no business with the president. Say no business in a year. Nag. Ndiaka sente kange mirembe. I have no problem. But Navasaji Abadim government never won isako. I fought these people. But Bagamba, if you can't win them, join them. I'm now with them. Fabaso mabatu gamba, if you can't win them, join them. Nange naruani sako government ya nonene mediru. I failed. System ekaluba. It is hard. Oje kubako na oje ulira. Baize na ninyena nakufa. I nearly lost my life. Nga manyibi ya mozanyo. I fought this government. I failed. I joined them. Ngeya soma bwaga. If you can't defeat them, join them. I'm now with them eating money. So those who want to fight, please do so. The bush around. Those who want to fight, the bush is around. You fight. Fight them. President Museveni asobola bawe mundu. Listen to me careful. This government can give you guns. Never take wali mu bibira bye Congo, never kuba nezi bajjako. Eno government esobola kubagamba mwewandisi. Mwena bagalo jirwanisa, never we mundu, never take wali Congo, never kuba nezi bajjako. This government can. Get it from me. I'm talking as a political scientist, as a technocrat, and as a senior citizen. I know what I'm talking about. Those who want to fight this government, basolo baita and you register yourselves. They give you guns, you go to Congo. They beat you and remove the guns again. This government can, by incapacity. You can't joke with a president. Akumaba president iba neba na. This government is protecting 4 presidents. Do you have information? They are keeping 4 presidents in power. And you teach them power. How do you teach people protecting 4 presidents in power and you want to teach them power? Are you stupid? Tosobola kusomesa President Museveni buyinza. Abumanyi, abutegera, amanyi what it takes to have power. Chovola wanga, newe baba bana be makerere nga be kalakasa. Abajira yomaje.
Eno government no eba abana ba nasali nga bali mu riot ebaletera maje. They don't joke around. They know what power is. Kati mwe you are jokers. Mwe you are joking around. Eno government niwe baba na ba nasali. Ngaba bawa ni se vipande. Mbo filimu 7. They bring the army. Kati joke with such people. Uliye yulika mocho. Uliku njaga. You are eating mira. Njage kulinye kumotwe. Oza tuja kuja kumu. Mwenjaga yeva sumbua. Some of you are taken up by drugs. Bomalo jite kamu weraba mu America. My brother, damu reality. Ebintu bya wano bidalamu. Walu mana ya imba akaima. Wano bidalamu. Wetutu ukabichu ukamu. Wano bichu ukamu. Wanemboke vuga. Amasasi gavuga. Nemirambo jigwa. Uganda yokaye ina history. Ngalayoti. Abafude ruringa lutalo. E Kenya bayo cha parliament batano bebafa. Uganda atano muba na bebafa. 54 died. Ngane Israeli ya kaluano lutale Gaza. Tenafiru wabasirikale banji. Kutuka munkaga. The numbers, the dead, abafuba babanji. Bilie vye Kenya bilala, 5 have died, vye Kenya bafa batano. Newa ne Uganda, singa parliament jebalumba. My goodness. Byandibadde bilala nnyo. Statistics. Different to send a message. I want to send a message to put a cost. One government, they have put a high cost on everything, including life. Kakati mwe abachari mubi affiliate dictators, simanya muri musitulwago, mugira mubera yo. Nze sida kwe ngamba ave musituwa gobera yo. Banete mufa musituwa go. Keep on struggling. Until when you get tired. Please. Do not run away from NUP. Stay there. Nanyaba mwinzo kuduka. Junior, zembi fude mtemubi famu. Ati mwa babi tandika. Effort. Baga ant when the hot becomes hotter. You little it. Kati obobi wani ya jeko mseve ni gobo lava. That bobo wani is a joke. Nse urenda ba Bobi Wine nseka. Principal wamu. Onalie magere wali mbigere. Mbu ajeko msa. Techisoboka. It can't happen. Bobi Wine tasora kufuga Uganda. Bob Wine cannot be a president of this country. And I am not believing it's a generation lie. It's a joke. It's a lie. It's even laughable. He doesn't have capacity. Abana fuga Uganda, you can't get power without people in power. That is the doctrine of power. You cannot get power
without people in power. Ne Trump yakomyeo. But Democrats bagalareta muko Obama. Why? Lwachi family zifuga America zemanyi. Because they are the ones in power. Power is a resource. Eringa gold. Power eringa diamond. Tosobola kufuna buyinza. Ngatoli danyeba ina buyinza. Nesitani ya wambe guru. Yali yali danye katonda. Era Bible tegama. Nti awoka malaika akato. Neka wambe guru. Yali sitani. And Satan was powerful. He was called the morning glory. He deceived the half of the heaven. Toza nyesa Satan. Yalimba limbe chitundu cheguru. Half of the angels followed Satan. Because he was near to God. Kati gori magere oyagala kuwamba ali ntebe. Mairo ziringa nsanvu. Gwaroza kwa hati okuve magere mpake ntebe mairo chinana. How will you get power with all that distance? Namwe mtu menya. Tubibaso mesanee mtu rumye mitwe. You are seated in magere. 80 miles from state house. How will you get power, sir? How? Tell me. Kuali kuno Bobby Wine yondaba. Tell me, Bobby Wine. Come here. Come here and answer me. Bob Wine, you are here. Answer me. You are in Magere. Seated. Atufuga ali ntebe. 80 miles apart. How will you get power, sir? But through swimming. Through osmosis. Bob Wine, you want to get power through osmosis. Over through photosynthesis. Kwa gamba, muri yao mweri imba. Nang. Ewe tuviyame. Ewe struggle. Kati, obuiza mwagala bufuna through osmosis. Sebi, mwagala bufuna mu Bluetooth. You are going to get power through a Bluetooth. Oli magere atufuga ali ntebe. 80 miles apart. Gotu anti bya bulimba. Temusobola. Gotra anti bya bulimba. Kati sami bamukutte. Kivubuke ekyo nno nacho kimbega. Ekyo kisami. Kino ebintu by'ekikulaakula by'esitategeera. Sami gwe. Nze sikwesiga. Kwa nali nkyali munopo. Sami bakutumobe empale za Bobi Wine bamuloge. I still remember. Somebody sent you sami. Obe empale za Bobi Wine kuwaya bamuloge magere. I do remember that boy. Nga tuli mukalulu. Kwa government eno yali eremeddwa Bobi Wine. Ne basala uba muroge. Nenga baino fune mpareze. Sami gwe. You were set to steal Bobi Wine's clothes in the year's election to be bewitched. Chamukisambino sanganga mchala wa Bobi Wine babi mpare azanude. Kakati buwe nkulaba atengu olimu komera. Nesa misami, zose ento uzijawa. E Dubai ukura mulimochi jobera, samisa. Mkulabo uuga. That boy. Hine mitu vya akura, yes.
Bali babiri nechiri chikatongole chineche rubaga nacho anna sami my brother bakutoro ne passport yitotya kuchisawe sami. How do you cross the airport? I still don't know Sami. The way you operate, you man. Because Sami, oita uburunje kuchisawe, teri ya kufako, nobody bothers you. Weba kuwa atolusi, bakuvuga bakuza waka. Tokulebye pasi. E pasi ya gendo kwe karakasa. Nepobiwe. Jeki nize yaba dabi nyumiza. Mbuyeba mugamba you go home. We want this one. Mbwe pasi yete ba mkwata. Mbwa polisi wa you go home. Na waga please arrest me. E pasi ye muyimbi ye ka. Yake ga ilido mkwata. Abali ne bobo ina unga beka rakasa. E pasi ba mugamba agende waka. Banga you man you go home. Naga arrest me please. Please arrest me police ne Ghana. Ola mstuaga mantubega ili oba kuata. Ela police oluna kulweli changateze kuata bantu. Bajakaba. Umutu wabaya galaba mkuati. Aga afanda arrest me. Katie pasi ya kabi lau awe na chivubo wansi. Ngomusirika na bugaya, you man go home. We are not going to arrest you. Bane epasi ya kaba. Arrest me. A friend arrest me. I came to be arrested. How do you arrest the others? And they left me here. Epasi ya kaba. A friend enkwata. Navude waka. Ngamba bane ebyo kwata mu Uganda atenga before service. Erabwe mulaba. So, umano yo Sami. Uina make chanja. Oli mkwano go ya fumbi duwa chiriechi kazi echi medika. Sami ya ina chikwano, oli mkwano go. Oba muganda we, ya yuza ange mpale zo munda. Eza chiriechi kazi echi medika. Kati Sami oye ya yogede ye mkazi u. Ebane, bana mwe mweteze. Mwarabe mukasami ya yogedde oyo mu Amerika. Abaana mukubye byeyo. Kati ogwo gukazi ogunene bwe gutyo. Namwe mwina bazadde bamwe ababagamba nti naye mu butuufu. Olusozi luno lweyetise mwana wange. Sami narabye kikazi kye. Mu butuufu tuna ati dunia nkube ekyeyo mbakazi naye ate ya ekikazi kinene. Chona manyogachi wa Sami. Kati yoyo umani wo. Mubone debu yeru naba kazi. Na enzo yosemu etika. Kati Sami umukazi wa mstuloti. How do you carry that woman? I saw the woman. Nikuata kutamani ya neva na I saw the woman. Marana muli debi intu. Omukazi mugambi ya mu Nigeria. Oba mu Senegal banange. Bana ba mama. Boy charudi bajifibweko. So, Sami, silo zanti bakote. Murabi kwa ina safe house jorimu. Ulimu, uine migati jonu waneka chai. I don't. Sami, I don't believe you are arrested. Silo oza, Sami. Arakwate baba la lambakini.
Sami. Bakute. Chizibu. So kati aliku police chisame sami. Weba kwata mukalulu akagwa. Twagenda ne Bobby Wine ye Kalangala. Weba kwata NUP yonna. Sami sami teba mukwata. Nchide mochi ulide. Weba kwata Bobby Wine ye Kalangala. Bateriba kwateba nubia nilibo naba edimutwe. Sami sami wazi enti arrested. Kanko mao. Let me stop there. Omaife struggle tujiba demu. Nse juni achari mustruggle yu. Wadendi mwe nari mneendi mustruggle. I've been in NUP for long. Sami sami agenda kuchitebe. Lubongo ya ankubida. Lubongo ya wankubida kesim. David Lewis, Secretary General Nob. Ya lubongo ya anga wanchi awa. Lubongo ya. Lubongo ya wanchi awa. You are my good friend. Niyo inengirije wanchi awa mu lubongo. Lubongo ya. Ya seteza. Fena tu ya seteza mu seven. There's no need to hate each other. Lubongo ya. Secretary General Noob. Tocha ankubida kumasi mweda wankubida. My brother. Kwa mvamu nopu lubongo ya wajja oyogere nangi. I still remember that day. When I was living in UP. Bobby Wine nakusindika wansanga wali monyonyo. Nunga my brother don't go. Nemga lubongo ya. Fena Museveni ya tusomesa his excellence. Me I have left. Lubongo ya yanega yirida obutavamu nopu. Nangamba you have made a wrong choice. Mugamba, no. We are all on one mission. Lubongo ya mission ni joliko na feje tuliko. Ba strike abanja ulo tuteba wamu. Lubongo ya. Nange politics. Momani. Wemamu tutunde wa Museveni, nze siri, nze chango wa mno, kutunda wa president as a whole. Maama tuwake ndi wa president, naka, ninaba juni ye mabika, nze kebangule, nze ka, nze ninga nkota, nkota, nze ninga nkota ya toke. Bangula nze kasimira, mamutunde ya babobi yanga. Nse nari sitegira. Boyi ngire chibina nawe bakutundira mu. Mau te ya chitunda. Mau e chibina. Mau ya tunda dipi. Bane bacharimu kumbe na abatundira. Omae President Museveni akubuza. Onguza ni nani. Gwori ya nori mchibina. Kumbe riba kutunda. Baona lebo nambo zuru ategea. Era kankufuri. Mau tasura kwa gara nambo ze. Mau amazo kutesa ne president. Amgama nkuguziza nambo ze. Abedi wani kabo naba menye. Bampuga. Nga mau ba, a, president ya muasenta aguze dipi. Baona lebo nambo ze nebaduka. Katiba gula mauyek.
yoba bonguziza je baduse gwe katukuwa bwa minister tojja kuwa send. That's how Mo became a minister. He had sorrowed the Democratic Party with its members. Kati bye byango bya mweni yupi bano babobo eni baba tunda mwena golieno oka free dictator free Museveni kumbe ekiri mu state house kuri kulisti mbebalesi ngambo manyi kebangule bwomu era kye nagamba lubongo ya kye nagamba lewisi nti lewisi wa my friend. We are all educated on Museveni's money. Lubongo yu inabaganda bo maje. Kakati, nange, ninatata wange. Let me be bought alone. Iranze bangula bomu. I was bought alone. Ngabu ogula ensujo kukatari. Nse junior inzo okuntu. Nze yetunda. Nze yetunda. Nze mwenyini nze yerenga. I sit down bibina. Me, I can't join your political party. Era nze neno mu government siri we nalemu. Nze mpagira mu seven. Ne mutabani we jeno mozi ne jeno sali. Nze neno mu government I support Philippe. Jeno sale musale President Museveni ne jeno mozi bempagira kati ze junior nyizo iba Museveni abeonga sina chenena abewowa. I'm supporting him because I'm benefiting. Gwe ze nyizo gama nti babewonze gasiriwo gwalya nabye ko ngankote plaka card ya President Museveni ekololo nze mbikwate ebi. Baramu baba aise nze anko baramu aise okumpite kololo mboze je nkwate card ebyo si byange fe tuli mu chicken fe politics gwe tuli mamuta chicken politics politics wo mu kiyungu chicken politics okufumba ebyobufuzi fe byetulimu. Fetuli mu chicken politics. Okulya. Abali mu mobilization ni babireyo. Nze siri mobilizer. Nina abantu munkubire simu. Junior, jango mobilizing. Abantu bamuzeyi. Siri mobilizer. Nze ni mu chicken politics. Politics w'okufumba. Okulya. Gwendimu. Aine sente gwenkolera. Ebintu bya government yenu nabitegera. Bobero oyimba mu seven yabe ogwe yimba. Nze where there is money. Our government tuinzo jimba nokuzina ne tuzina. Mbogode mbogode ogogolerani muzeye yajana majegi. Mbogode mbogode ogogolerani kagute yajana majegi. Ewo obimba oli munaku. Jenota file ya tugamba da. A poor person in NRM is equivalent to a poor person in NOP. It's Jenota file who said it. So fetu tekera gwanga. Chitwita chicken politics. Oku teka. So a mobilization. Those are two together again. So, Eoro Arero, can you come here when you tunyo mezam? Mweba renyo bambi. Ukumpu liriza. Nenga temufa, my father will get well. Tujia kunyumia where necessary. Tuwewa magezi. Nenga saba saji ya Kabaka ayogedeke ryo Buganda.
Naagama nti abatakasibe balonda Kabaka. Nyini nsi maguru nyondo. Saba sajja Kabaka. Lirayo geddeke eri Obuganda. Nalungamya bulungi nnyo. Naagamba abataka. Sibe balonda Kabaka. Anyo abaddewo abataka wabali bagwe eddalu. Nga bagamba mbo bali waguru wakatikkiro. Era Kabaka agambi. Nti Obwakabaka abufuga ne Katikkiro. Ye gwaba yerondedde. Kakati mwabataka be Namibia abagenda ne musula mu lodge. Ngate we mwasula wali kumpi ne ba malaya. Namwe mujja kutubulira obutaka bwammwe buliwa. Mwagenda ne Namibia mbu mugeze kunonya Kabaka. Twadda ko bana bamuli mu lodge mwebase. Chichiche mwari mugenzo kole Namibia. Haba nangi. Bajajafi. Bajajafi. Mweja na mwekuturu ngami ya mwao. Kwa ati mwabataka. Abali bagenzo kunonya Kabaka. Mwasibira mutya muloji. Mukutemi obubulifu kesi. Neba jaja na mwomugati. Mugu agada kasete kabaisa bubi. Chiba ngambye chechiri mubataka. Mbumu ome duwa kasente kamu ame Museveni. Huh? Imbu president wabayita mwambala amakanzu ne muga golora. Na eche Namibia bajaja fete tuwa chitegera. Nga abazukuru. In Namibia mwari mugenze kolachi. Kwa mwali mugenze mbu kunonya Kabaka. Kati ate, tuadamu okubalaba. Muli Namibia muroji mwebasi. Nitugamba bajajafe chichi. Kati yeyo omutanda je mwamu sanga. Olugenda olo tetualu tegira. Olwe Namibia. Na ye. Eshirunji. Saba sajja yakomawo. Era yogeddeko eri Obuganda. Katikkiro yesi wa kugenda. Abadde balina ebirowoozo. Mbu Katikkiro agenda. Zendabanga nyini mu kwa Katikkiro amanyi gayogeza kati alinge yakatandika Katikkiro njogera jayogeddemu wali mu lutikke na mirembe si wa kugenda kati era mwena abadde balowooza nti Katikkiro bagenda mugoba agenda ncha Benzo obutasoboka. Saba sajja Kabaka agambye nti eryokanga n'etonnya. Netulaba ensiisira we zenkanya emyoyo. Nozanga ganti alyokanga n'agende Namibia. Nalaba abataagala Namulondo. Abataka abamu temuzze. Nebu. Bintu nga bitabuse. Kubanga kakati Kabaka waba yayogedde kati bulijjo abamunoonya bo bali kuki bulijjo abagamba nti Kabaka yabula abamuwamba oba leero boogera ki bannaye ebintu bya Uganda kyobulaasi kirungi kwasama yasama omuntu mumubika n'amala nadda kati leero abalabye Ssaabasajja Kabaka ng'ayogera Naba tulimba limba buli jonti Kabaka baamuwamba simanya wa AI kati lero mugenda kulimba kya abantu You cannot fool the whole world Ebintu ebyo tuvanze shagala nnyo kubiyingiramu
abantu mbeera awo noonyabula ikisi. Ah, nyini nsi nadda. Kati wali yalabise. Era lera yogeddeko eri Obuganda. N'agamba nti Kabaka talondebwa bataka. Awo kuyita wano ku bantu ababitegedde ebintu ebyo. Kabasinga obungi. Murabika. Temubigoberera. Yes, Junior. Ogamba otya muzeeyi? Gendi. Era wendabye Kabaka nga munyiivu bulala. Bulijjo anyiiga abangi ebintu bye. Ku luno anyiiza agoba bataka. Okimanyi abataka bagobe? Bati ate. Ate omusajja akugambye si be bamulonda ninga batugamba be bamulonda be bamutuuzaako. Ekintu ekyo nange sikitegedde. N'atugamba nti Kabaka alina obuyinza okudibya ebintu ebimu mu generation ezimu kati eno generation eriwo teyeetaaga bataka. Okitegedde? Nalabira ddala nga bataka babbi. Egeza yabagaana okumulaba e Namibia si Katikkiro oba si Museveni. Ye mwennyini. Kubanga olaba akyogedde n'agamba obudde obumu bwe baddibya ennono ezimu olw'omulembe oguba guliwo n'ogugenda mu maaso. Kabaka alina obuyinza obwo. Era Kabaka alamula ne Katikkiro sinabataka. Weebale nnyo. Kabaka alamula abataka ne waliwo abataka ab'enkizo beemanyi si be bana aba social media. Katika na abataka abagobye. Na ojao mulaviti, Junior, omusajja abagobye. Agambye, abataka sibe balonda Kabaka. Na chesomera, ewa natugamba ti, ai. Katiba abaliba munonya abanopu, boba akomawa. Na wawo, just banonya trendy. Babukira gali mu mayembe. Basooke bayige gali mu gabu. Balyoke bajje badde ku muti. Badde ku kaki. Kati ate babukebukize kaliya. Mumanya ku osooka kuyiga. Babukira bubukize. Kati gote oberedde mu Uganda tubalaba. Nena abaana bataka bayinza okuba beeniyo. Nanti obalaba era baabwe balimu olwo. No, olabye bulungi speech ya Kabaka bulungi mwami Jini. Obw'ogiyingira n'ogisengejja n'agamba eryokanga n'etonya tulaba ensiisira wezenkana ki emyoyo. Alyoka n'agende Namibia ajjanjabirwe nga tayogedde nalaba bulijjo abamusekeeterera. Goyisoma otya omuntu n'owesaza mu kigambo kye nga yaddizaawo yawa contract yayuniwa contract eri Katikkiro kitegeeza mbu omumanyi okunyooma Katikkiro oba omaze omunyooma. Ssaabasajja Kabaka kyabadde agamba nti alyokanga n'agende Namibia abamunyooma be ayamala ebyo abategedde abamu balinnyeeyo. Abataka abamu tebazze. Bwegenda ogende mu kamera bonna abaaliyo mu kamera baddeyo. Banoonyereze. Naye mu kintu kino Katikkiro alinga yawangudde. Guli 10-0. Tebayinaawo. Tebayinaawo. Badde mubatuuze press conference. Kati Katikkiro yawangudde. Katikkiro guli mu 10. Kati Katikkiro afunye support ya amaanyi mwami Juni. Kubanga ka statement kali kamala kokka. Kabaka alamula na Katikkiro. Teri muntu mulala yenna. Sina bataka. Teri muntu mulala yenna.
Neba no baganda babasadde wabali. Honorable Nabira. Eh. Honorable Nabira yangamba mbu abataka mbali wakulu wakatikiro. Kata atenga ya gambye. Agambye yala mlane katikiro. Akugambye emirembe wejigenda jitambula. Hmm? Emirembe generations weza zijia. Kabaka ino buyinza obudivya. Katiba kivewa muwakanyi. Kivewa bali wakulu mbamusinga amai. Teza katika wake chetu wache kwa ati demo directi. Aze kula ganti aina amani, achari uo. Anaki, mamateko. Chitekeza katikiro, bulijua atu gama, muja kula baba sekretari waka waka wata wagala. Kujulijua wataka. Chitekeza wataka wa inzoku wa bariba gara kuwamba waka waka. Atola baba gabe wakanyi. Mate gwe mpadde mpadde priyambo nonji nyo eloko jitali saba sajja Kabaka nyene nsi maguru nyondo ayogedde keri obuganda Saabasajja Kabaka ayogedde keri Obuganda. Saabasajja Kabaka mukwogera nyondo musota Taatawe. Agete abataka tebalonda Kabaka. Era n'agamba nti Obwakabaka Kabaka abufuga ne katikkiro we gw'abalonze. Kati mwemwe na abataka abali yababadde besula mu kuddalu ndoza mbitegedde bulungi kale bwe bitu ebibadde nfuna ku bantu wano natekira ga Kabaka getu baddemu Junior Osinde kumatikira ga Kabaka. Kabaka akomyewo ensonga ze badde nga zikanya bulungi muganda wange. Ne mukusoka mukusoka kansoke. Mu kunyola kwabayi kitawa fi mulwadde Tamale Mirundi mukadde waffe. Ate kitawo oyo wancho giri ntati worldly asset kwa hivyo sija avalu wana avadiyo kumilembe jafaba tukuziza kwa sana ujini ya mkuru wangi wakati gulibu mkuru wangi nsawamu kama amuonye amuteke chisache asuke bulungi amina kululu baganda boba towo kwa sana family ni wale tifuzi bono Nabona. Nze nganze omwana Ami. Kanga ko Uyu yanu bintu manyo mwana junior mwana bintu manyo arunde family yo tafude yo kubiche bigendo kubira bo after so kati abani ya bulala family ngabo sana kuone nze ndo gambo tia ndi burungi obera bo burubutia burungi Chechi singa. Nagambe kamu. Asidike rest. Ngogere kona o katono. My brother. Jaku dead. Ndiku nsonga za Kabaka.
Yes, Junior. Yes, Sebo. Gambo tia mganda wangu. Yendi babo gambo tia. Ndiburu unji nsanyu senyo kuwera kwa wano. Kariga ibula. Kabaka tumukuru siza. Kali. Wanji? Sindika guru iza iti mpuguze kwa junior. Gambo otia. Junior yotia. Jendi. Chi olua nilongori hambo. Ndiko nsonga za Kabaka nyabo. Na deda. Uruwa lero sabasajia Kabaka yugende keri obu ganda. Zensonga zendiko. Bobato zirabye soko veko. Zensonga zendiko. Saga la bambu zako. Saga la bambu zako. Please. Ndiko mwuramwa ugwandesi. Nsonga za Kabaka zendiko. Abarabi okwogera kwebe njagala boka wano. Bino juni ya njagala kubuza kutoja. Ah. Nambuli ze walala. Walala. So boka boka. Abalabye ukugira kwa benjagala boka. Ah. Tude kuchidako. Aha. Eyo, tia chiriwa junior. Ugambo tia. Ndistede nyo. Kakati MC luli babade kwa ano. Chemba gamba anti Kabaka. Alaze nti nubulijo. Abantu abefula nti bamu manyi. Befumba. Te bamu manyi. Chitegeza bulijo. Abantu bajja kuno ku apu. Ne befumba fumba. Ngaba ina cheba manyi. Ngati wali cheba manyi. Ate ne chitula ganti nyo. Buli muntu. Ayo eyatani e, kukubanga isa maso mkatikiro. Chitegeza abadde isa maso mkabaka. Chitegeza zezenkwe ezagalo kusulu kwa Kabaka.